tetwabala bubi okwesiga Mukama. Tetwabala bubi. Twetwawubwa okunoonya Katonda agenda kutema ekkubo ewatali kkubo. Tetwabala bubi. Mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Katonda tekyali kikyamu. Mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Katonda tekyali kikyamu. Mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Katonda tekyali kikyamu. Abange mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Katonda tekyali kikyamu. Abange mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Katonda munyambeko tekyali kikyamu. Yimusa emikono gyo. Mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Katonda tekyali kikyamu. Guma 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 guma. Mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Katonda tekyali kikyamu. Kiddamu okikakase. Mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Katonda tekyali kikyamu. Tewejjusanga mwana wa Katonda. Mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Katonda tekyali kikyamu. Kati teekawo Yesu. Mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Yesu tekyali kikyamu. Tewejjusa. Mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Yesu tekyali kikyamu. Mazima Mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya oyo Yesu tekyali kikyamu. teekawo omwoyo. Mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya omwoyo tekyali kikyamu. Kyongeremu amaanyi. Mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya omwoyo tekyali kikyamu. Kikubira waggulu akiwulira. Mazima mbagamba Luyimba lupya Yesu alutuwadde. ekibalo kye twabala okunoonya omwoyo Tekyali kikyamu. tekyali kikyamu. Omwoyo. Mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya omwoyo tekyali kikyamu. Teekawo Yawe. Mazima mbagamba ekibalo kye twakola okunoonya Yawe tekyali kikyamu. Mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Yawe tekyali kikyamu. Mazima mbagamba ekibalo kye twabala Togenda kwenjusa. okunoonya Yawe Nkulayirira Katonda. tekyali Togenda kwenjusa. mazima mbagamba Togenda kwenjusa.
kwejjusa oba onoonya luzaala ogenda kuzaala oba onoonya nnyumba ogenda gifuna oba onoonya mwami ogenda mufuna onoonya mukyalo ojja mufuna okunoonya Katonda mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Katonda tekyali kikyamu mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Katonda tekyali kikyamu mazima mbagamba ekibalo kye twabala bw'oba okiwulira mu mutima gwo nti tewakola loosi era tolikwela loosi mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Katonda ennaku ekulumya egenda kugwawo tekyali kikyamu mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Katonda tekyali kikyamu teekawo erinnya lya Yesu mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Yesu tekyali kikyamu mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Yesu tojja kwejjusa amaziga go gakome ekibalo kye twabala amaziga go gakome tekyali kikyamu amaziga go gakome mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Yesu tekyali kikyamu mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Yesu tekyali kikyamu teekawo yawe mazima mbagamba saba by'oyagala byonna kubanga kye twabala byonna biri mu ye okunoonya yawe tekyali kikyamu saba mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya yawe tekyali kikyamu asigadde wayimusa emikono gyo mbagamba ekibalo kye twabala musabe okunoonya yawe tekyali kikyamu okunoonya omwoyo mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya obwoyo tekyali kikyamu si mwana wa muntu okulimba mbagamba ekibalo kye twabala Numbers 23 okunoonya obwoyo verse 19 tekyali kikyamu si mwana wa muntu okulimba mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya obwoyo Katonda si mwana wa muntu okulimba mazima mbagamba ekibalo kye twabala kyoyagala kyennyini kimugambe tekyali kikyamu yawe mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya yawe tekyali kikyamu abange mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya yawe tekyali kikyamu teekawo Yesu mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Yesu tekyali kikyamu mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Yesu tekyali kikyamu abange mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya Yesu tekyali kikyamu
mazima mbagamba ekibalo kye twabala okulokoka tekyali kikyamu. teekawo okulokoka Mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya omulokozi okulonda omulokozi tekyali kikyamu. kiddemu Mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya omulokozi tekyali kikyamu. mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya omulokozi tekyali kikyamu. abange mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya omulokozi tekyali kikyamu. mazima mbagamba ekibalo kye twabala okunoonya omulokozi tekyali kikyamu. yimusa emikono osabe nga batusiiza. okusinza Yesu mazima mbagamba ekibalo kye twabala okusinza Yesu tekyali kikyamu. mazima mbagamba ekibalo kye twabala okusinza Yesu tekyali kikyamu. mazima mbagamba ekibalo kye twabala okusinza Yesu tekyali kikyamu. abange mazima mbagamba ekibalo kye twabala okusinza Yesu tekyali kikyamu. mazima mbagamba ekibalo kye twabala okusinza Yesu tekyali kikyamu. okusinza yawe mazima mbagamba ekibalo kye twabala okusinza yawe tekyali kikyamu. mazima mbagamba ekibalo kye twabala okusinza yawe tekyali kikyamu. mazima mbagamba abamusinza tebaliswazibwa, okusinza abamwesiga balinganga olusozi Sayuni tekyali kikyamu. olutajjulukuka. mazima mbagamba ekibalo kye twabala okusinza yawe oba yayawula ennyanja tekyali kikyamu. ekikyo kinaagaana kitya? mazima mbagamba yimusa emikono mubuulire ekikyo. ekibalo kye twabala okusinza oba yawe yasaanuusa ensozi tekyali kikyamu. ekikyo kinaagaanira wa? mazima mbagamba ekibalo kye twabala oba yasaaza kaana omugumba okusinza yawe ekikyo kinaagaana kitya? mazima mbagamba ekibalo kye twabala okusinza yawe tekyali kikyamu. kubira Mukama engalo ez'amaanyi. kubira Mukama engalo ez'amaanyi. sukumiramu essaala. baligenda okulowooza nti bajja batwegatteko nga tuli wala. tewejjusanga tobeeranga bonookabira ebikadde kubanga Mukama akola ekigambo ekijja. akuba
yakuba mu ddungu n'aleeta ensulo mu lukoola. Abange mazima mbagamba babuulira amazima. Mazima mbagamba tekibalo kye twabala okusinza yawe tekyali kikyamu. Babuulira amazima. Mazima mbagamba tekibalo kye twabala okusinza yawe tekyali kikyamu. Ogusemayo mbagamba tekibalo kye twabala okusinza yawe tekyali kikyamu. Somebody shout hallelujah. I said hallelujah. Hallelujah. Glory be to Jesus. Yimuse emikono gyo waggulu. Yimuka ku bigere ebyo, sabira Isirayiri ewangule. Sabira Isirayiri ewangule buli lutalo lwayo lwonna. Sabira Isirayiri ewangule. Ewangule abo bonna abagolokokera ku Isirayiri bawangulwe. Langirira emirembe mu Yerusaalemi. Langirira emirembe mu Yerusaalemi. Langirira emirembe mu Yerusaalemi. Peace be unto Jerusalem. May the nation of Israel overcome all its enemies. May the Jews prosper wherever they are. Sabira Abayudaaya abo okuwangula. Sabira Isirayiri okuwangula. Sabira emirembe mu Yerusaalemi. Mukama yeegulumize mu linnya lya Yesu. Yimusa emikono egyo waggulu ng'ogiteze bulungi, ready to receive. Mugambe Mukama, neekakasa nti okusalawo kwange okugoberera si kukyamu. Era bino Mukama azikiriza nti omwaka guno nfuluma mbirina. Yimusa emikono gyo mugambe y'ebintu 10 by'ofuluma omwaka ngo birina. Ngenda kiremerako tojja kuva mwaka guno bw'otyo. Tosaanidde, nkimanya ebimu otyo okubyogera kubanga ogamba tosaanidde. Tuwali yasaanira. Yesu ye yatusaasira, tuwali yasaanira. Yimusa emikono osabe ku ebyo ebitakusaana. Agamba nti amatu gaffe bye gatawulirangako n'amaaso gaffe bye gatalabangako, emitima gyaffe nga tegibifumiitiriza nako, byaterekedde abamwagala. Ate nze mmanyi oli mukwano gwe. Gwali ku Soloti FM, nawe ali ku Soloti TV, ali ku Soloti Media App, ali ku YouTube, ali ku Facebook, ali ku TikTok. N'emmere ya leero ebadde ekubuze, naye omanyi nti osobola okubulwa emmere ya leero naye nga gwe mugagga w'enkya bwe weesiga Mukama. Yimusa emikono waggulu, yogera ne Katonda nga totunulira mmere ya leero. Musabeyo ebintu nga 10. Fuluma omwaka ng'obirina. Otandika omwaka ogujja ng'oliko wootandikira. Otandika omwaka ogujja nga toli ku scratch, nga waliwo ekintu ky'okutte ng'ovudde nakyo omwaka guno. Nsaba Katonda akukolera ekyo nange omutima gwange gunaasanyuka. Sabayo kale ebintu 3, gamba ebintu 3. Yimusa emikono okkiriza Mukama olw'ebintu 3. Kimu 2 3. Yatonda ensi mu nnaku 6. Ennaku ezikyabulayo omwaka gugweko teziri 6.
tezirina 12 ensi yagitonda mu nnaku 6 yagalayo ebintu 3 byokka mu nnaku esigaddeyo mwaka okugwako. Otyo 3 obimusabye ng'okkiriza nga tobuusabuusa mu mutima gwo. Zikubire waggulu wa mitwe gwo, zikubire waggulu wa mutwe gwo, waggulu kola emikono, zikubire waggulu. Kale abadde atudde yimuka yimusa emikono gyo, abadde ayimiridde era giyimuse. Tusabe essaala ya Mukama waffe, essaala ya Mukama waffe. The Lord's Prayer. Nga tetunaba kusaba ssaala ebyo emikono gireke waggulu. Ndayira Katonda omulamu simbangako oluyimba mu nsi nga siruwulirangako. Buli luyimba lw'ennyimba mba naluwulirako. Katonda alina kyagala okukolera ekkanisa eno, atuwadde oluyimba nga lupya, amazima gennyini nga lupya. Nga lupya. Ate Katonda ajja tuyamba babeereyo omuyimbi alulongoose bulungi, kolasi evuddeyo ya luzimba luwe verses na biki, utambule lusumulula abantu. It's not a mistake to choose God. Sinsobi sirinayo gwe mmanyi mu nsi mu Bible ne mubaliwo nga ensobi gye yakola kwali kulondawo Katonda. Taliyo. Sikirowoozangako kukigenda deep, so se nenkirowooza nga nkirowooza mu luzungu naye nentandika nga olw'okuba siri muwandiisi wa nnyimba, siri muyimbi wa nnyimba, nnyimba ze bamaze ze batereezezza, ntutandise nga nange simanyi gye ndaga. Aliwo agamba Katonda atukyalidde mu linnya erya Yesu. Zikubire waggulu mu linnya erya Yesu. Nsaba Katonda abali mu service eno, abagirimu wano physically, abagirimu electronically, abagirimu nga bali ku technology, Katonda mwenna abawa oluyimba olujja mu kamwa kammwe. It means that God has ended something and he has started something new. Mbadde nkimanyi mu nnyiriri Zaburi ya 40 nalindirira Mukama n'okugumiikiriza, nantegera okutu, nawulira okukaaba kwange, najja ebigere byange mu bitositosi mu bunnya obw'okuzikirira, nanyweza ebigere byange ku lwazi, nanyweza amagenda gange n'oluyimba olujja alusiza mu kamwa kange. Kwe kutendereza erinnya lya Mukama. Bangi abanaalabanga ne batya ne bagulumiza Katonda. N'olwekyo Katonda ayina oluyimba lwagenda okuteeka mu bulamu bwo. Yatandise dda, asoose n'atuwa olwa church, naawe agenda kukyusiza olw'obwavu akuwemu olw'obugagga. Naawe agenda kukyusiza appointment z'amalwaliro z'obadde olina zigenda kukyuka zifuuka appointment za business. Situla essuubi lyo, service eno sigifunangako. Yimusa emikono waggulu, tusabe essaala ya Mukama waffe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ya leero, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Tolutwala mu kukemebwa, naye tulokole mu bubi. Kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amina, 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 amina. Tuulanga bw'ogenda okutula mu kyamagero kyo, nasalawo